Nandole ajja kugamba of course ebyenfuna tebiriiwo naye n'alinganga agezezzaako okupushinga because wano saha bwagenda n'akikuba ebweru Uganda yeba ekikoze eki yeba ekikubye babimanyi bano tulabyeko emwezi gumu ebiri emabega artist natuse ku airport nga nenge gye baaze obwaza emigugu gyange ogamba ono si muyimbi wa wano okitegera kati ffe tulina okunyoomereza okwo wano bamanyi owamaanyi wa magye okitegedde newe okuba endongo neetuuka waggulu eti ng'abamu tobasinzizza osigala olabwa ku lebo kuki kwobadde naye gwe kyolina okumanya ffe asisi abawagizi baffe batuzaamu amaanyi otwogera nabo bo message batuweereza mu DM basigala batupampinga high nti abawagizi baffe batulabira ne ku level eri eyawaggulu esinga n'abo ate abalala be batwagala okomparinga nabo nze kati abawagizi bange bandabanga buli omuyimbi Omumerika kati abantu baagala kunteeka kuba Nigeria abawagizi bakula balabira ddala Omumerika awedde balaba Omumerika awedde emirimu abisanya ne bali abasajja bajeize baani balabanga mu Amerika kyawo nga bajeize eyo wandabira ku level eyo kati ate wano ow'obwongo obunafu andabira ku level y'aba Nigeria okitegeera nze nange mu Nigeria muzaala we baŋŋamba nti yasinga si yasinga waliyo bali bannaggwano n'omu Nigeria kwe yalabira nze bentunuulidde naye nga tetunnadda ku basaimo n'abantu abalina obbasapootinga mwe mwesapootinga twesapootinga nnyo era wandabye okupositinga omuyimbi yenna ng'alina projekiti neggulo napositinze Winnie Wamami n'okwoseggulo napositinze Pesti Vibes nsiiba mpositinga Samekulu mpositinga nze abayimbi bakyali bange peegi yo nina data kubanga madde nina gwenjagala okukeberako mayiga tisaazo industry tugitwala international yatuuka dda gundi ya performing juzi wano yali bweru ani ono mwana yani Joshua Baraka wamusanyukirako ebintu byembiraba bambi ebintu byembiraba era mwagaliza birungi byerere naye baleme mupampinga high bajja muwabya ne Beba badde alina album awo wamutereko kalinki Nkalinki kati. Wakati tuli mu pushinga Uganda music. Kanze pushinga nyimbe mbize. Isipushinga nyimba mbimbako. Nga waliwo nyimbe ennungi nze nzire gayimba yimba. Gwenga toga pushinga. Nyimbira mulumu. Kubaza ali 10. Olasa conference ndumanyi. Anti nyaha. Ani goli mimbe ja kunkwata dobozi. Gwe rap kale lulapinge. Kale yogera bogeze bigambe. Ndumanyi. Anti yogera bigambe birimu. Ani siri muyimbi naye ndumanyi. Kati zo nkaka nawe kyotalya.